nolira ku kitufu nza mundeke kona bikwata buno buwanguzi bwe biri bwe tutuseko leka nawe kuganda jetu sanga tukisoma ndi mukunoonya kati lako kizibe kira ngambye nti waliwo balala seeka ne roya nabo bayinako ebiramu nebifaanagana alikoze tusa bwe babanga babirina nabo bandekere ngenda kubanoonya gye bali tuteeka okubafuna kyekyo okitegedde kanda biko nedda bwebeera mugumu bwetulaba tukikiriza tunagenda tusingana nakyo beera mugumu negwe nawe oyagala okirabako ate bagamikalizigera kikola tukitereke naye nga kyekituufu nze nkisomyeko bwe nti mu mukono gwa muzeeyi gwe Nsaalongo leka kyekyo kyekinyini tukoze tya Father mukadde waffe nga tusanise okulaba wali byakonsanyukira ab'enkima muli bantu babi nnyo mukiwulidde ye muzeeyi ali muzeeyi tumaze ennaku eziwerako nga ye tetumulaba naye fa olwomutawaana bwe bali butambikira ye kino kitaba ndi kyammwe kisentongo kiriwo Sentongo abaddewo wali ndowooza yeetooloddemu katono muzeeyi tukwebaza webale nnyo ebyekiraamu wakikuuma bulungi abantu sebo waliwo abamu n'omuwa ekiraamu n'akikyusa naye muzeeyi wakuuma bulungi ekiraamu Father sebo nkunenyaamu ensonga emu yokka lwaki si gwe wakireeta ekiki lwaki seki kati munnenya lwaki sinze naleeta ekiraamu ekyo mu budde obwo kambabuuzi ku mwenna abali wano ani yambikira mwambikira aneda ngamba kino Sentongo kye yaleeta yakireese kirina abayi kambabuuzi kyemugamba ekiraamu kibali mu ttaano wekiri kituuse ekiraamu wekiri bannaye bwe kiba nti bwekito bwe kiri era mwenna nga muli basanyufu mu kaseera kano ng'ekiraamu kibali mu ttaano negyeredde era Katonda asaana kwebazibwa mukiwulidde kakati nno naye ate ffe Father naffe twebaza ggwe weebali nnyo okukuuma omanye ekiraamu tekikuumika era omugenzi yalonda omuntu mwogi omugenzi yali mwogi nnyo n'alonda omuntu omutuufu nga ggwe kale mwebale kusiima naye nakano njagala mukamanyi mu nsonga zino zonna nga bwe zitambudde omuntu gwe sisobola kusonyiwa alyo ye muzeeyi musaana mukimanyi nti muzeeyi saamukola ki saamusonyiwa n'okutuusa olwaleero era mbasaba muli wano mwenna buli alaba ku muzeeyi amugambirewo nti muzeeyi saamusonyiwa nolwekyo kangende nkola emirimu gya kereziya kambaleke namwe musikale ku byamu mukiwulidde kambalekera omukisa gw'Omukama kankwerekereko awo kale owa Father teyaliwo mu kuziika ye ate mu bantu abayitirivu abaali wano wandimulabye otya baali bayitirivu naye ate bw'abanga teyalikirwa kyali kibi nnyo twaswala nnyo naye namwe mwebale kubaawo ensonga ne mutagisuulira busuubuzi tubadde tuli awo ng'omwana Sentongo n'ekiraamu kubanga era tubadde tetunnasalawo olumbe lw'omugenzi tulwabye eddi ng'era ekikyaleese obuzibu kiraamu
ekisembayo nga tetunnakifuna kubanga looya ne sheeri bo baleeta dda. kakati nabo abo bwe baba nga baleese ekyo kirungi nnyo. Naye nange okulwawo okuleeta nsaba munsonyiwe naye obuzibu bwe bwava engeri gye mutambukira mu budde mukisabe munnaye singa mwali mumbikidde nange nandibadde ndeeta kopi eyange mu budde. Muzeeyi kati ekyo kyo buli omu asonyiwe munne naye nga kati ekiriwo twatudde nga ab'ennyumba ne tuteesaamu ne tufuna ekirowoozo ne tugamba nti abantu bano bakatereka biraamo tutegekeyo abantu akasaamusaamu tubayite ekiraba banywe ku lwendo lw'otuzzi ng'akabonero ak'okubasiima tubayange kye mwakola kyamaanyi eky'obutakyusa biraamo ekiraba mwana mwebale kuteesa mwebale kuyiiya ndi musanyufu n'endowooza yange naye kati ku saidi eyange nze nga faani nze ebintu byange byonna byenkola emirimu gyonna gyenkola nkolera Katonda okiwulira era nze buli kyonna kyonna kyenkola okusiimibwa okwange empeera yange eri mu ggulu eririso ddene n'olwekyo ku saidi eyange temufaayo nze ndi bulungi. Kakati ate looyo ono ne sheeyi tetumanyi bulungi gye bali kugamba bwe baleeta ebiraamu olwabituwa bo ne bagenda kakati tetumanyi bulungi gye babeera kati abo bo bo tubeetaaga babeerewo kategekaako kyondaolanga kyogera kyekituuka kati bo omanyi gye babeera abantu abo saagala nkulimbe sibamanyi gye bali kwegamba kikola kagenderezi buli omu alina kopi y'ekiraamo ndoza tusobole okubeera nti etumanyiganye n'olwensonga eyo sibamanyi saagala nkulimbe kitukozeemu bubi naye katulabe ate ekinaddako tweyanziza sibu kale mwana ekiraamo kituufu ddala oyo omusajja wa Katonda tayinza kukola bibi. waliwo ekibuuzo kyendudde nga neebuuza ate ndudde nga nkyebuuza nga njagala bwe tulibeera mu miitingi eyawamu nkibuuze. Kibuuzo ki? Omuntu alonda atya omusika ate n'amuteresa ebyobugagga naye ekibuuzo kyezzeemu ddala kizzeemu nti wabanga faada yamuwa ekiraamo kale ate gukyabuuza ati ffe tugende mu maaso nakwabya bumbe kyekyo poza ate ekikyantabuddemu kyekyamuzeeyi nze mbadde endowooza tuteeke ebiraamo ku leedi. Nedda ekyo tetukigeza. Lwaki? Ensonga ngitambuza nagenda ddazi ku puliisi ne mbategeeza kaakati ofiisa n'aŋŋamba nti temukigezaako okumulanga. Ate lwaki? Anti bwe waba we yamuwamba kasita awulira nti waliwo amunoonya ng'amutugumbula abuze omujulizi. Sirika. Tugende n'ebintu byaffe tubikole. Tutugenda olwalungi twalwabe obulidde. Nkubuulire mwana wange Ssentongo, nze gwolaba ndi ku zero. Siina wadde akantu n'akamu. Akayumba kange wamanya baakatwala kati ndi mu bbanga sira wenjegeka luba ne batoobu. Mubbi omusajja oyo mubbi naye kale mubbi Hong Kong wanju China oli mubbi nnyo naye kale naye bakulimbalimba bati taata oli musajja mugezi nnyo ne batuka okutwalako akayumba ko taata. Kuwulya Ssentongo olyanga ekitono nga kikyo okusinga lwoyayaana okufuna ennyingi ate n'akatono kobadde olina nako ne bakakutwalako ekyo nkikugambye mu bulamu nsaba okikwata. Kati munnange kyenkusaba nsaba onnyambe Katonda bw'aba akuyambye n'ofuna ennyumba ziri z'ogenda okugabana nsaba ontaase ompeeko ne buba buzigo bubiri
nfune wenjigeko olugane batoobo naye tuli mu bbanga nze ndi masaŋŋanzira okiraba mwana wange nyamba saba katonda babunkwase bwe bati bakwasa ebintu ebyo byonna keba n'abintu nawe obuzibu bwabuna nja nakuwa busa buna nakuwa buna ompa buna buna obuzibu mwana wange webalire oba nfukamire onzije magombe nakuwa obuzibu buna bannange neyanziza kati neesize gwe Sentongo mwana wange nze sikuyinaako buzibu bwonna sikuyinaako yadde akazibu n'akamu kuba kati munnange wafuuka mwami wange engeri gye waddira baze mu bigere lwakuba ekizibu nnina eki Saalongo teyali mwenkanya n'akatono kuba bino ebintu byolaba twabikola kuba munnange we yafiira nga twawukanye era nga wano takyabeerawo ebyo kimanyi bulungi naye nina kyenkunyonyola bw'obanga oyagala obusika bukunyumire Sentongo tukwatagana awo ojja kunyumirwa obusika mama obusika buliko okunyuma bunyuma buti tolabanga abo baloga ne bagwa eddalu ne betambula nga beeyambudde abamu ne batambula nga endusu ziyiika ziti tobalabangako kati nno kyempulire bannamwandu beewera buli omu akanudde amaaso ati bagamba musimanyi bajja kuloga simanyi bakulemu ensi waliwo ono simanyi namitala wa naleero namitala awanda muliro kati bw'oteekako kino kinne kino ekyesirisa simanyi kyekijjazi niini ekyo maama kisirisa naye kizibu era beegendereza kizibu kigenda okufuula ekitagasa otambulenga kyonziro ekyo beera mugumu nze tebandoga Saalongo nga tannafa yantwala ne bansala emisale buli wamu nze tebanaye watansala n'atakomawo ne bansuula mu nnyanja ne banzijayo ne bansuula mu muliro ne banzijayo ne banziika mu ntaana ne nvaayo kati okuva olwo nze ebyamalogo tebikyankwata era agezaako kondoga nga bimuddira maloge bijja baddira ate nga bibi nnyo ekyo si kitya gobeera mugumu kyogamba Saalongo ye yakulagayo buli kimu talina kyatandaga era yandaga n'obugagga bwe gye yabujja bonna nandaga n'esaddaaka ze engeri gyazikolamu n'emisaayi ebisaddaaka ze zinywa ngimanyi Saalongo ndoza yali yakyetegekera ddala naye nasaamanya kyatwalamu ebyo nga ekigendererwa ki byonna n'abindaga omusaayi gwe binywa ngumanyi buli kimu nze nkimanyi sine kyesitamanyi kakati nyina nayagala okundoga gwe mugambi aloge mama kati wano wali watya wano amaka gano Saalongo ekyo tokinyeganako ekyawano kintabula Sentongo ekyawano kintabula wano wano weesonyiwewo ojja fiira bwerere Sentongo wano tonyegawo wano w'abaana baaleka babawaddewo w'abaana tonyega wano tokwatako tolina kyoyagala kumanya beera eyo ebintu mu bintu nebireke toddamu kutunulawo wano awulidde naye bataata okuva olunaku taata lwe yabula ne Nantongo lwe yabula bagenda bonna oba kituufu bagenda bonna
era nze nkakasa wonna we bali awo. Okakasa. bulijjo tuli awaka nga tuli beeraliikirivu nnyo kyokka twayagala ogenda ku poliisi ne batugamba Tata Katumba wagendayo. Ku poliisi nagenda naye ngenda okutuukayo ng'omusango ogwo gyeguli. Naye ng'ani yawaaba? Anti kati abaabawamba baawaka kwa pulizo nga okubata baagala obukadde 10 za Uganda. Awatali ekyo babadde poliisi kwe kutugamba tusirike yo ekola okunoonyereza etuwe ripooti. Naye nga baakola ki? Anti kati poliisi bwe kutusaba tusirike n'oluvannyuma etuwe ripooti. Tata Katumba bulijjo n'omanya ensonga enkulu bwetu kyokka n'otatugamba. Oba temunfuna mbagambye poliisi yankalaatira neŋŋamba tusirike tetubaako kye tunyega ne wano we tuli nkola nsobi okubategeeza ensonga eyo. Tukuume okusirika. Kati ffe tunaasirika paka ddi? Abantu baffe baabula tubeerawo tusirike tunaakomyawo okusirika. Kati mwogere ndowooza obukadde 10 obuyina. Mwogere mugende maaso n'okwogera. Mwogere nze nsirise mwogere. Era abantu mbabuule poliisi bwera yatugamba tusirike kubanga obulamu kyekisinga obukulu. Obulamu kyabbeeyi. Tusirike tetunyega kigambo wadde n'ekimu. Poliisi nkola ogwali naye nze munyenyi wange agenda okufa. Nali mulwadde nga ndi ku ndiri era nga nyombeera naye yankuutira naŋŋamba nti sikikwasonga omuntu omulala yenna nnakikwasa era onoobatondabira mbadde munteekateeka buli omusabiti ejja buli muzeeyi Peter. Muzeeyi kuwulire omuganda agamba etaafa etuusa mugenyi. Kikyate oboni ekiri wali ky'abaana kwesala kajegere. Abaana battiŋŋana okufa obufi. Abaana batabuse. Abaana batabufu batta buli muntu yina gubaawo ekiraamo n'akisirikira. Kikya maama ate bino byempulira ebya muzeeyi Peter mbu yafa ate byo biri bitya? kakati wulirizani wabijjiwagwe ambyowulira babyogera kakati nno toddamu kubyogera kusirika. Ensonga ezamusizere za kiraamu abaana batabuse batta buli muntu yenna gubaawo ekiraamo n'akisirikira. Mubanga naawe okiina linda okufaawo okigeera era amagezi g'enko galyaga. Dduka ove ku kyalo ku ntambula ogende toddanga ate nekyolagenda yonna togezaako noonyega ku kigambo nti Muzeeyi Peter simanyi kufa yafa biki bakiraamutta bisirike ekyalimu okuzibuzibwawo. Kati ago magezi g'enkuwa tambula ogende obeere wamulamuke. abaana akabazibu kubanga tubalajja wano kizibu nti ekyapa kyamu kyakiriwa bagenda kukinyumba kozibaga nti ebiddewo tebyenkanankana naye nkubuulire sina gyendaga. Ndi musajja mukulu ate ndi mukwadde ngende nga mbudaabuda nandagawa ndagewa ebyo biveeko nzigambye ebyo biveeko yeesonyiye. Okisooka mpozi kyoba osooka okulanza magezi genkola gano wejjeeko ekiraamo oba okyokya oba okisula mu kabuyonjo wejjeeko ekiraamo. Bw'otajjeeko kiraamo yekazaala bboko nti ekizibiti kebalimanya nti kiri wano ko nga nange ntegedde kebalimanya nti kiri wano bagenda kujja kukinyumba naye bakutte. naye nkubuulire nyinda kufiira ku mazima. Nyinda kufiira ku mazima. Osize mufiireko nzima afiire ku mazima olw'ekiraamo ekiro nakyo kozi ogambye nti benjisuula mu toyireti mpona okufa. kisule mu toyireti mujulizi mubule ani benakisula mu toyireti wayinza okuba wandaba obujulizi ne weyongera okuba ndi bulabika. kyendowooza kiki kitya kimpa ekigaayi kifulume ekimanyi ekigaayi nkifulume nbe nga kikonyeza gona kigaayi kankyoki okyoki obujulizi bukuwulira eddala kituufu kubanga ndabe nange kubuli ekiraamo twebadde obujulizi kibunaafa kyekyo kankyoki abaana basibu kamba mulungi bannange ekugonyeza muzeeyi. Ekyensiza okwewuunya wategedde otya nti seeka yakirina kino. Kakati kizibu ekiti kasita faaza yakyogera nti ekimuloya yakirina
ekira seeka yakiira naye ntandika okunoonyereza seeka ki yali mukwano gwa Ssaalongo kyekyo ate ekyomukisa bamaseeka tumanyi gye bakuŋŋaanira bw'otamusanga ku kasozi k'egindi ng'ogenda ku k'egindi awo naye kati obuzibu bwendabamu ekyalooya kino tukifunye tutya ebintu byaffe birimu Katonda nakyo era nakyo nja kibba ekyafaaza kyajja sigenderedde nekyo twakifunye nakyo nja kibba agwe kyomuliro ky'obubbi onsingako awo nkukakasa ojja kibba bagambye naye tukyokye nakyo nga bwe twakyekyeza kyafaaza nekyo tukyokye awo twawukanyemu sikkiriziganya naawe tulindeko okukyokya kubanga tuyinza otuuka mu maaso eyo nga tulinayo tukyetaagisa ate nga twakiteekera ennaali tulindeko taata Katumba twandyejjeko ekiraamo tewatuwulira watewuliriza ensonga yange yennyini singa bakitubbako ne bakisoma mu meetingi y'ekika uwa ng'ayaki tuswale oba eraliikirivu njagala bubeere butono teri kiraamo kyonna kye bayinza kuleeta okuleka nga kiyise mu ngalo zange kati kye baba baleese kyonna mbu nkisome nze nga nsomamu kirala oba eraliikirivu bubeere butono bwe bindekere okitegedde manyize ntya ziri mukiyitiizi kuuma twakwesize wano wenkitadde ate nja kuyitanga nakyo teri yadde ayinza okukirabako ndabanga polisi esi polisi tata tudduke tugezanga okudduka polisi tebadduka bibeeko ebyo polisi eringa omusajja kubirawo ekyasinga odduka taata bakyali ndangamu okusirira stupid tobangamba nti ofuna obwavamu kati ate gavumenti eyagala toddukanga polisi kasi togidduka emanyi olina omusango polisi eringa bwolaba embwa kasi todduka ekwata bukwasi musajja kubirawo ekyasi kubatozi wewana amaka gano mute baleko balaba Ozi Katumba yono yegwe afande nze sibiriimu ebiki naawe bagwina kye bakubuziza asiri wala wemayenze waliwo obuzibu ate wali buzibu bwobanga yeggwe tubadde twagala kumanya walipootinga wa ku nsonga za Muzeeyi Peter era poliisi negamba eki ani yabagamba nti ebintu ebyo mbirimu muzije mu bintu byammwe nze sina kyembimanyiko era ku poliisi mbadde ngendagendayo olwaleero temubinyigizanga musebwe obadde ogenda kujja kakati kyangu nnyo totawaana yamba poliisi naye ekoleki ekuyambe nyambe poliisi ekoleki engeri gy'obadde ojja ku poliisi nsadi okuyamba poliisi tugoke kakati oba okola tugende ffenna kubanga tulina bye twetaaga okumanya ku nsonga wetaaga okumanya kimbuulize wano ddeyo nze sirina gyendaga omanye obuvunaanyizibwa bwenyina wano nze ndi muntu mukulu mu lujja luno kati ankikutegeeze nga ebifundiko ebi bisatu era ensonga zetololera ku nze okitegeera kati gwe bwova bufubutuka eri mbujangu oyambe poliisi nze nyamba poliisi sibiriimu wamba bino biki nabyo byewantaddemu ndeke tonva ebintu byo ndeke sigaza ebintu byo wamma ndeke ndeka tata Katumba kwata ebintu byo ndeke wamma tata Katumba beera n'ebintu byo akatukole bwetu tugende ku poliisi tulabe nga tuyambagana ku nsonga za Muzeeyi Peter twetaaga okumanya wa gyali tata Katumba amasiro kambyogere tata Katumba njogere owaki okuba waki ayogeraki lwaki toyagala ayogere wama mububuka bw'oba olina ky'omanyi nga kituyamba kyogere police if you cooperate with us naawe ebintu bigenda kuba byangu ate bw'otayogera naawe tukutwala tugenda kutwala kuba tuyogere ayo sikutontwala tetugenda kutwala
Abana. Mukola ki? Mzee akayana waliwo akayana kale. Akayana? Akayana tuzisa akana kente. Utayona. Akayana kayo kafude. Takaza dine. Abange kiki? Kayana. Kayana ki? Ente yazadde naye akayana. Yono. Kafude. Enkoko ezaala ente. Ono mumanyi bulungi. Ayina enkoko ayina n'embuzi. Yazadde eti akayana. Yensobi erimu naye. Njogere. Tata njogere. Yogere kina yogera. Ayasamirira. Yogera. Wamma mzee ekituufu kiri nti. Kale nakawala ke nafunyisa olubuto. No kata. Sinaba teka sike kavuddemu olubuto. Kavuddemu olubuto kati tugamba obutasasamaza nnyo bantu bakika katukaziike. Mutayagala kusasamaza nga mutuswaza bagambe nti ab'ekika kyekima baloko basezi baziika bokka. Gwatusinza ogwo muzege gwatusinza. Aka Aida. Ka Aida? Kazi kati ne twagala tusamaze kyalo. Aida? Gwe yafunyisa olubuto? Aida muwala wani? Muwala wa Champa ye Champa. Naye mu Aida ow'emyaka 3 asobola okufuna olubuto. Kawala ka Champa. Ekitegeeza mu kyabatama. Leka okulaba ekituufu ekiri wano. Aida ow'emyaka 3 asobola okufuna olubuto. Aida yafunye olubuto oba Aida eyafudde? Nze bwe buzibu obukali. Nenga munviire nteeka okulaba temuzise. Oba mulina bye mwabbye bye muziika wano oba kiki oba muntu byonna nteeka obbira. Muyinza n'okuba nga mwabbye bubbye. Muyinza okuba nga mwabbye. Simba twala ku poliisi. Sagala bantu babbi. Gwe tokyalina jjajjange. Mbatula ku poliisi nsanga muno ebibbe. Muswaza ekika kyaffe kyenkima. Muswaza ekika kyaffe obwenkalidde awo. Nantongo. Tumuzike. Tumuteke mu kino. Ajja kujamu. Enkumbi eriwo. Yabadde n'enkumbi. Mwatabaji. Mwatabaji. Ndika kati. Ndala kano bera byogere nazo. Nabyo mbyogere. Yogera kanga police. Musajja kubeera wa mazima tontwala. Obuzibu mwava ku kiramu. Natasalongo we. Ekiki? Ogambye kitebo? Nja kutta gwe. Kakati. Nakusuubiza okutta. Naye ng'obuzibu. Bona tata yone yaleta fulani. N'agamba tuwandiike ekiramu ekyaffe. Aba babiri. Kati wava obuzibu. Kati ekyaffe ekibadde kyekibadde genda okwabizaako olumbi so kiri. Ng'ani agamba ani? Wewe wale meeting. Zempena. Meeting yabadde nungi nnyo naye olaba abantu baswadde. Nnyo. Ne baswaluka bati. Tata ze funye ekyokukola.
kati ensonga eriwo eri bweti ate njagala ompagire nina ensonga yange mwana tungamba nti oyagala kusitukira mu kinnamwandu ngamba omanyi nange ebiraba nga biti babiti nze nange nyina n'embitunuya neŋamba bana singa si buwangwa buno kati ate kirowoozo kyannono ate kati ensonga eriwo eri bweti omanyi oli mukwano gwange ekiri wadde ng'oli taata wange naye si otuuka wali si bw'otuula waggulu eri mu bataata nobeera muzigo wali nze mba mayinja simanyiirwa akati ate ensonga eri bweti bwe tukuze ffenna tulinnya mu kimu n'obwala bwenjagala gw'obumpangira naawe bw'okwata sooge tolawulira kati ate ensonga yange eri bweti noli mu mitingi yasooka temwali mukiramu ede neki nakanda kubuuza nabuuza enfunda eziwera waliwo ayina ekiraamo kati eryanyega mu mitingi entufunye ebiramu bimeka ate nga byanjawulo nga byanjawulo bisatu namba kiyoba nange ekolya akalamu kange walwawo onaakasoma okayina kasi kayina wano nga nti nsobola okakola okawandiike gendo naye tukola ebyekisiru nga mukyala mukulu sobola byakoze gwe kawandiike nja kasoma tukuli mu kintu gwe ate wandiika akalamu taata ompagira wandiika akalamu kiwedde wandiika akalamu tova kakati ekirambo ekituufu kyekintu twakifunye kino kyekituufu kifunye ekyatata kyenyini kyekyo kati bwekibanga kifunye ono ye kazaala bulwa ate olina musango gwokoze kakati omanyi kitukoze bulungi nti oyogedde amazima kakati kyetugenda okukola kyangu nnyo tugende ku poliisi tukole statement kubanga eno ogikoze babale tetusobola kutekinga verbal statement ono ayongere okubayamba in first place twabadde tusinga kwetaaga gwe kati njagaza kinga ekiraamo kifunye lwaki toyogera amazima ate nga twateeseza ekiraamo kifunye nze kati mba ndagawa yamba poliisi tugende towalira tugende Salomo teyandifudde olw'ebirungi byakoze ku kyala Amakula. Famire ye kumakuma balabe engeri y'olumbe gye lwabizibwamu. Olabira ebiddawo ebyenkanakana osaanidde